Omuliro Bannassayansi gwe balowooza nti bagenda kuguzikiriza mu lunaku lumu oba bbiri gubasobedde, anti bukyanga batandika okuguzikiriza gwagaana. Kati gwakaakira emyaka 52 mirambirira. Toseguka emboozi eno nyuvu. Okusinziira ku kunoonyereza, Bannassayansi bagamba nti Russia bwe yali esima ekinnya kiri kye twakugambako mu katambi kaffe gye buvuddeko mu pulogulaamu yaffe eno wabula okumanyako. Okusinziira ku kunoonyereza, Bannassayansi bagamba nti Russia bwe yali ng'esima ekinnya kiri kye twakugambako gye buvuddeko mu katambi kaffe mu pulogulaamu yaffe eno wabula okumanyako ekisinga obuwanvu mu nsi yonna. Mu butanwa, Russia ng'esima ekinnya kino yakoona oba yatataaganya omukka ogumanyiddwa nga methane gas, ekyaviirako omukka guno okwabika bwe gutyo ne gwabya ettaka ne gukola ekinnya ekiwanvu ddala era ne kitandika okuvaamu omuliro ogw'ememula. Okusinziira ku kunoonyereza, Bannassayansi bagamba nti kino tebaasooka kukitwala ng'ensonga era balowooza nti omuliro guno bajja kuguzikiza mu lunaku lumu oba bbiri. Wabula we butuukidde leero nga kati emyaka giri 52 omuliro gwabalimu okuzikiza era nga gufuukidde abawangalira mu kitundu ky'eno ekyambika era nga singa tubadde mu budde buli oba mu mirembe giri, omwali kabaka Nabukadineza eyasuula Shadraka, Mesaki ne Abedinego mu kikomi ky'omuliro, wano teyanditawaanye. Yandiragidde bulagizi ba mbuwaabe olwo nno n'abagamba nti abasatu bano babasuule omuliro guno ogubengeya ogw'ememula okukira ne Geyeena. Omuliro guno okumanya gutakozza Bannassayansi emitwe kubanga kati baalituuma na kkubo eriserengeta emagombe olw'omuliro guno okubeera nga teguzikira, nga bagamba kumpi buli lunaku gweyongerayongera so nga ate bafubye ebbanga ddene okulaba nga baguzikiza kubanga baali bamanyi nti mu nnaku bbiri oba lumu bajja kuba baguzikiza naye buli lunaku gwongera kwememula. Bwe batyo ekifo kino baakituuma kkubo oba enzigi ezikkirira emagombe olw'omuliro ogubengeya obutakoma. Omuliro ogwogerwako gwaka okuva mu bunnya bwa buwanvu bwa fuuti 100 kirambirira okuva wansi mu ttaka. Gwakira mu kinnya ekisangibwa e Turkmenistan era nga kyatondebwa mu 1971. Eggwanga erya Soviet kati eriyitibwa Russia bwe lyali liriko ekinnya ekiwanvu kye lyali lisima okuyita mu Bannassayansi baalyo, nga Bannassayansi bano baliko bye baali baagala okuzuula eyo wansi mu ttaka, wabula mu butanwa oba katugambe nti baakola akabenje eyo wansi mu ttaka ne bakoona ku mikka egitakoonwako, bwe gityo ne gifubutuka mu ttaka era ne gyabika ne gitonda ekinnya kino omwafubutuka omuliro ogw'ememula na buli kati. Okusinziira ku Bannassayansi, omuliro guno newankubadde gwaka nga teguzikira wabula gwa bulabe eri ensi kubanga mu kinnya kino mufubutukamu empewo emanyiddwa nga methane gas era ng'empewo eno ya bulabe nnyo kubanga ebuguma ebitenkanika era ng'ebiseera bingi yeviirako ebbuguma eriyitiridde, bw'etyo neereetera ensi okubuguma ennyo nenvaako guno omuliro ogwekoleeza gwokka nga gwe twalabye ejjuuzi mu mawanga ag'enjawulo okuli Italy n'amalala. Kale ekinnya kino bwe kinaagenda mu maaso nga kyememula bwe kityo kiba kitegeeza nti methane gas abeera afuluma era nga ajja kufuula ensi eno okubugujja ennyo, bw'etyo ensi etandika okwekoleeza nga yokka ng'eyaka olwa methane gas ayitiridde obungi okufuluma mu kinnya kino, wabula nga ne gye buli eno Bannassayansi abalowooza nti bagenda kukizikiza mu nnaku bbiri oba lumu, na buli kati kikyabalemi kati emyaka 52 okuva mu 1971 so nga ate era kyava ku kutataaganya butonde bw'ensi nga Bannassayansi mu ggwanga lino erya Russia baliko bye baagala okuzuula eyo wansi mu ttaka kubanga baasima ekinnya ekiwanvu ennyo ekisinga obuwanvu mu nsi yonna era nga ne bye baasangayo twabikulaga gye buvuddeko nga bagamba baawulirako n'amaloboozi agalinga ag'abantu abaali mu Geyeena mu katambi kaffe ke twakulaga gye buvuddeko mu pulogulaamu yaffe eno wawula okumanyako. Nkwebaza nnyo kwekumira ku CBS FM UG n'okutugoberera ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Mwebalire ddala tojjangooko era nkukubiriza munaffe okusubscribinga era oyagale ne byetukola like okoonera mu kadde ako. Bw'omala okukoona mu kadde ako akali wansi awo waliwo ekigambo personalize, bw'onookikoonamu olwo nno ojja kuba weefunira obubaka ku bye tutaddeyo tusobole okutambuliramu ng'onyumirwa empeereza yaffe. Osobola n'otuwa endowooza yo wansi awo mu komenti. Nze Emmy April Nakawombe.
CBS FM.